Finally, Honorable Rebecca Kadaga vudeo na yogera kusonga ezo kwe simbao mukaruka bili abiri mukaga wa mwaka kwa bili abiri mukaga. Esa wazino waliwo poster esaculatinga ku social media ila posteno ya Rebecca Kadaga ila elaganti agenda kuba ye simbao kukulembeze bwe gwanga bili abiri mukaga. Na ye avudeyo na wakanya ebyo ebitambula ku social media agamanti ye tali ready okwe simbao kukulembeze bwe gwanga mu mwaka gwa 2026. Rebecca Kadaga yomu ku bakazi abamanyi mu gwanga erya Uganda era yomu ku bantu abali mu active politics, yomu ku bantu abaluddewo mu kazanyo ka politics. Esawa zino akikirira abantu be kamuli mu parliament ye gwanga erya Uganda. Erono abadde speaker wa parliament mu parliament eyomwenda ne mu parliament eyekumi, kikulagira danti mukazi wa amanyi era esawa zino akolanga minister owa akolanga minister kusonga za East African Affairs. Mukazi wa amanyi era baba Ayogedde eddoboozi lye buli muna Uganda aliulira. Era yesonga lwaki abantu bagamba nti kituufu ono ayinza kuba agenda kwesimbawo ku bukulembeze bwe gwanga 2026 agenda kwesimbawo ku mukama we President Yoweri Kaguta Museveni. Wabula avudde na wakanya ebyo bitambula ku social media poster eraga nti agenda kuba yesimbawo era bwo jukira bulungi mu mwezi ogwa May, era poster yemu yali esaculatinga ku social media ngeraga nti Honorable Rebecca Kadaga agenda kuba yesimbawo ku kulembeze bwe gwanga 2026 eraga manti ebyo nabya bulimba. Eraga manti asabye UCC enonye abo bonna abali emabega wokutambuza poster ku social media ebanonye babavunane. Oye Rebecca Kadaga vudeo na gama nti babavunane. Wabula bana Uganda bamubaga manti Rebecca Kadaga atide okwe simbao kumukama we olvanyi malo kufayi na gama nti tagi na kwe simbao kukulembeze bwe gwanga era poster za bulimba. Bana Uganda nibaga manti atide okwe simbao kumukama we. Wabula Bobby Wine yomu kubantu abavude ni bawa opinioni za we kusonga ya Rebecca Kadaga kwesi mbao kukulembeze we gwanga. Bobi wanya gamanti abantu abamu bate batide okwesi mbao wabula batia ebyo bibagendo kusanga nga wesi mbio ku President Museveni. Bobi wanya gamanti abantu abageza kukufayo okwesi mbao okufuganya President Museveni era gamanti abamu bafa mungeri etategerekeka, abamu babasiba mumakomera nga tebalina na misango, abamu baba tocharinga. Era Bobi Wine agamba nti yesonga lwaki abantu abamu batya okuvuganya ku bifo ebyamaanyi mu government ya President Museveni. Esonga lwaki abantu abamu batya okuvuganya ku bifo ebyamaanyi mu government ya President Museveni oba n'okuvuganya President Museveni. Bobi Wine agamba nti abantu abageza okuvaayo okuvuganya bafa mu ngeri etategerekeka, baba siba mumakomera nga tebalina na misango ne baba tocharinga, era yesonga lwaki abamu batya naye nga balina obusobozi obusobola okwesimbawo oba obusobola okukola ekintu ekyo, era yesonga lwaki agamba nti batya. Ye Bobi Wine omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform naye agamba nti ye tagenda kuzikiza, agamba nti struggle eno genda maaso nga 2026 nga tanatuuka bana Uganda bagenda kuba beyagalira munsi yaabwe. Era yesonga lwaki agamba nti mwino kumanya nti fenna tukolera wamu kulaba nti tujjako omusajja ono kuba obuwanguzi bwaffe. Oye Bobi Wine omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform. The buzz UG kwe tuchalio kulaba nti kutuusako esonga ezenjawulo, era gwe kyo inokolo ino kumanya nti wekumira kumukutu The Buzz UG. Gwe atanaba kusubscribinga onyigende kadeka notification osobola kubanga ofuna updates zonna mu entertainment, twogera ku creative and performing arts, music analysis ne commentary, twogera ku current events ne sports wano ku The Buzz UG. Nawe aina opinion yo genda mu comment section o commentinge kusonga The Buzz UG. Tuina platform nene bobo ina product yo na joyagala okulanga oba business joyagala okulanga The Buzz UG wetuli tugenda kuba tulanga business yo tu promoting a brand yo abantu bamanyi kyotunda, tumanye nti business egenda maso kukasenti akasamusamu. Na tulanga business eziri mu mateeka. Tulanga business eziri mu mateeka, tetulanga business za chiyai. The Buzz UG with the number one entertainment channel. Era kuba ku simu 0708214875. Bobo ina service yona joyagala tukukolerewa no The Buzz UG. Amanya MC Morio.